Wow, natera nkukulisa nnyo mukumula moko gwe yakatoyungako tuchali mu program ekitiwa kya Buganda nenga tunulira embaga ya Ssaabasajja Kabaka ngawasa mama Nnaabagereka Sylvia Nagyenda emyaka abiri biki ebituukiddwako katweyongereho nga tusinzira wenyini nyini ate we twakomye abakungu n'abebitiibwa okwali Pulezidenti Museveni ne mukyala we Janet Museveni abakulembeze ab'ennono okwali n'ab'eSwaziland abaakuno okwali neise banto muloki kyabazinga wa Busoga mu Buddu obwo omukama wa Tolo oyo nnyimba Kabamba Ikulu omukama wa Bunyolo Solomon Gafabusa n'abalala bangi baabukeereza nkokola okwolekera ku lutikko ey'omutukuvu Paul ku kasozi Namirembe okubeerawo ng'abajulizi nga Ssaabasajja Kabaka Rad Muwenda Mutebi owookubiri ng'agati wa ne Sylvia Nagyenda Luswata eyeddira omuso. Ngadisembera okwere sawa nnya emmotoka z'abakole zatandika okutuuka era nga Ssaabasajja Kabaka yasooka okuyingirawo. Power!
crowds began to jump and cheer in eager anticipation as news filtered that His Majesty, the Kabaka of Buganda, and on this day the groom was about to arrive. His Majesty, Kabaka Muwenda Mutebi II, who stepped out immediately to salute the drums honoring his reign. The Kabaka was received by the Archbishop of Uganda, the Most Reverend Livingstone Parayinkoyo. The groom was escorted by three supporters, Prince David Namukala, Prince Kasim Nachibinge Kakungulu, and Prince Dawdi Wasajja. Entered the cathedral to the tunes of the Buganda anthem. Thank you.
program tuli mu kitiwa kya Buganda era nga tufunulira emikolo gya Ssaabasajja Kabaka egy'emyaka abiri nga bamaze ne maama Nnaabagereka nga bali mu bufumbo bitutuuseeko obuyabi naye nga tunakweyongerayo nzikiriza tuka tugendeko ewaki tunze gomba tukole ku bulango tutunde kano nakali oluvannyuma tukomewo tovaawo.